musaza Gomba polisi ye maddu neye kanoni mu district ye Gomba zitandise okunonyereza ku ttemu erigudde mu kitundu ekye maddu omuvubuko w'emyaka 32 nga musubuzi wante bwasangiddwa ngattiddwa mu bukambwe. Kafuruma Donanto w'emyaka 32 afumitiddwa ebisomu mutwe ku kyalo kya Mabale mu LC ya Madduba naye nga Abattemu yabaguddemu ng'atuuse okumpi n'ekkanisa ya Uganda eye Maddu. Akolanga akulira okunoonyereza ku buzzi bw'emisango mu disitulikiti y'e Gomba, Saali Mukamugisha agambye nti bali mu kunoonyereza ku mawulire ge bafunye nti ng'omufuka Fuluma Donanta kyandibanga abaamuse basoose kumulaba na ssente ze yabadde nazo mu kirabo ky'omwenge. Radio kyabase kitegedde konti Kafuluma alina kapoloti ke yatunze kumpi newe yazimba makage Maddu kyokka n'agenda ne sente zino mu bbaala nga bakirasika yonga bwagula omwenge nga kyandiba nti nga abaamuse bagenderedde okutwala ensimbi zino era bwe bamuttidde wabaddewo ensiitaano ey'amaanyi nga mu ngoye ze tebasanzeemu yadde nnusu. Yaliko omukiise ku lukiiko lw'eggombola ye Maddu Gomba Joseph Kezala avumiridde ettemu lino. Akase usere ya bina kwa mwusawo akata hati gire kisi muwendo nengi chinti uchu chite kukua chavude kuwa vuka bannafe abate abangalo bunani abata ya gala kukula wala bi mbunafe nga ina kutasiri wazala nabu babere nako chavude wa sara amalizi gondokula nabaka mwujiako. Musaza Buddu abayizi mu masomero na ddala ga government mu district ye Kalungu bali mu kwemagaza abasomesa baabwe abatasomesa science baganya okukwata kunnoni olwakedimo ke bali mu akatandiso olwaleero. Omusasi wa fensu buga Muzafalu yalina ebikira ku bino. Kibiina ekitaba abasomesa ekya yunatu mu district ye Kalungu nga kikulembeddwa mu nnyini ntebe wakyo Namaganda Oliver kikedde kutalaaga amasomero ag'enjawulo mu district ye Kalungu okulaba oba waliwo omusomesa yesisigiriza n'akwata ku nnoni era amasomero ge batuuse mbasanze abaana bali mu madirisa ate abalala nga bali mu kuzannya nga amasomero ge batuuse mu kubaddeko kapere parents mu kibuga Lukaya eno basanzeyo omusomesa omu yekka St Jude Kisawo basanzeyo abasomesa basatu bokka Kalungi Church of Uganda Primary School, St. Benedict Buyukuzi Primary School, Kapere Memorial, Building Tomorrow Danda, Building Tomorrow Bulingo, St. Kizito Nalinya, Namalaram, era Namaganda Oliver, St. Bewayunatum District ye Kalungu agamba nti tebagenda kusamu konom, okutuusanga government yongeza abasomesa omusaala. Namaganda agamba nti mwaka gwa 2019, government yabasuubiza okubongeza omusaala ekintu kyetaakola, n'agamba nti buli lukya ebintu yeyongera kuli nyabuli nyamugwanga n'agamba nti omusomesa akolera mu bugu by'obutagambika. Kyetwagala kwe kulaba nti omusomesa akolera mu mbeera esaanidde olwaleero ssente ze tufuna ntono nnyo okuba nti zisobola okumakingana embeera ye n'ebbeeyi y'ebintu mukonomi wetuuse twafuna okusuubizibwa gavumenti mu 2019 kyegenda tuwongeza omusaala. Industrial action gye twali tandise ne tugiyimiriza wabula bwe twagiyimiriza ate tetwafiibwako ssente tetwazifuna era tetwabadde included in budget kyokka ng'ekikola ebirala byongezebwa ssente ababaka beeyongeza ssente. Sembu ya Abu Beka omwanika wa Unatum District ye Kalungu erono nga mukulu wa somero eri aluka ya Muslim Primary School na yategezeza radio y'obujjajja kafumbeza mikutu nti amasomero gatalazeemu asanze abayizi bali mu kuzannya nga abasomesa bedimye okukwata ku nnoni. Dene eno kati ndi kamuwunga gye mmalidde wendika tesaawa eno ekamuwunga ekigenda mu maaso babadde balinze n'ebbaluwa eziraga strike eno bazifunye naye abaana we bali ku ssomero abasomesa tewali batono ku basomesa mwenda gwalina ayinako haafu amasomero amalamu empise abasomesa tebaliiyo kubanga nsanze kebajja nga waliwo batono luka muziri mutewali n'omu kubanga nange olwedde yaali baddewo nange siriiwo kati deputy abaddewo nga akontrolinga abaana abo obutagenda mu kkubo. Ku lwa CBS radio y'obujjajja nsubuga Muzafaru e Kalungu mu Buddu. Nga tukyali musaza Buddu gagamu ku masomero ga gavumenti mu disitulikiti y'e Bukomansimbi gasazeewo okusomesa abaana baago nga gakozesa abasomesa abatasasulwa gavumenti. Kumpi buli somero lya gavumenti y'e Bukomansimbi lina abasomesa abasasulwa abazadde nga tebali ku musaala gwa gavumenti nga kyatandikibwawo abakulu b'amasomero agamu okwongera ku muwendo gw'abasomesa mu masomero gaabwe. CBS masomero agamu mwetuuse Bukomansimbi ng'okulaba akeedimo k'abasomesa ke baalangiridde nga bwe katambula masomero mangi gasangiddwa nga gasomesa naye nga abasomesa abali mu kibiina si ba gavumenti wabula ba bwannannyini.
Ngwabula abakulu b'amasomero ago kyokka tebaagadde kugatuukiriza nga bagamba nti akeedimo bakamanyi naye nga ate bo abasomesa baabwe abali mu nkola y'obwannakyewa n'abalala nga basasulwa abazadde ebyakeedimo tebibakwatako kubanga omusaala bo tebagujja mu gavumenti. Kyokka abalala bategeezezza nti baakuggalawo ssaawa musanvu ez'olwaleero kubanga abasomesa be balina tebasobola kusomesa kutuuka kawungeezi kubanga abasinga ddala beedimye. Akulira abasomesa mu kibiina kya Yunatwe Bukoma Nsimbi nga mukulu w'essomero ya gavumenti erya St. Leonard Kibanda Primary Robert Mugera agamba nti abasomesa bonna bategeezeddwa ku keedimo kano era n'abakulu Bukoma Nsimbi akeedimo bakamanyi bulungi. Ku ky'abasomesa abagenze mu maaso n'okusomesa ono ategeezezza nti bakwongera okwogera nabo kuba ekigendererwa kya keedimo kaabwe kano kiyamba bonna. Wanne faba tukwenda kugenda nabo challenge bamanya cause yetuwanirira baba mbadde bachali nobya ikirivu naye kirungi naba wata mbalu wagawe agalaga nti akedimo kano ali mateeka. Musaza Bulemezi ejeri ya Uganda eri ya UPDF ligamba nti likoze ekikwe kweto nti mweri gwiridde ku nkambi egambibwa nti ebadde etendekerwamu abayekera ba ADF mu bitundu ebyeruwero nti n'ekigendererwa ekyokumamulako gavumenti ya Uganda. UPDF egamba nti yo emaze banga ngekole okunonyereza ku nkambi eno. Sekamwa wejeri ya Uganda eri ya UPDF Brigade ya General Felix Kulaije ategezeza nti eno enkambi y'abayekera nti erabika nga ebadde emaze banga nti ng'etendekerwamu abayekera okusinzira kunonyereza kwabwe. Waliwo enkambi y'abagundi nga tuiti bw'ogirabi kati bagenda kujibalaga so intermediate center sawani nejja kujavira benja nayafanda jakubayi. Abakulu bategeezezza nti olunaku olw'enkya lwe bajja okutegeeza eggwanga mu butongole erikwata ku eno enkambi y'abayekera gye bagamba ezuuliddwa eruwero era nti nga ne bannamawulire bajja kusobola okubatambuza okubatwala mu kifo ekyo ewali enkambi. Musaza Mawogola ab'oludda oluvuganya gavumenti mu disitulikiti y'Essembabule bakkaanyizza nti ku mulundi guno mu kulonda kw'obukiiko obw'abakyala bawagire kandideeti ow'ekibiina kyonna ekinaaba kisinzizza amaanyi nga kye kisinzizza obuwagizi ku by'oludda oluvuganya gavumenti. Omusasi waffe Omulangira Jime Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Mu lukiiko olutudde ku Royal Inn mu kibuga Mateete nga DP ekiikiriddwa Fulgencio Kayinga, FDC Yasini Mulere ne Nupu Ssenyonga Bekabyayi bonna bakkaanyizza ku mulundi guno buli kyalo kandideeti w'ekibiina ku ludda oluvuganya anaabeera asingawo amaanyi bonna baakudda emawega we bamuwagire. Bano bagambye nti bulijjo ekibawanguza bwe butasooka kukkiriziganya ab'oludda oluvuganya ne bavuganya ku kifo kimu era olw'okwetemaatemamu olwo NRM n'eryoka ebawangula. Akulira ab'oludda oluvuganya Essembabule eranga essentebe eggombolola y'Emitete Bekabyayi Ssenyonga agambye nti ku luno teriiyo okusika mugwa asinga amaanyi gwe bagenda naye era ono asabye ab'oludda oluvuganya okweyambisa ennaku zino ezaayongezeddwayo beewandiise olwo basobole okulaba nga bawangula ebifo ku bukiiko obusinga. Era ne tukkaanya ku nkolagana yaffe wakati mu kampeeni ze zijja nga tusazeewo nti wanaabeere wa Nuupu nga yasingawo amaanyi ate wa DP tateekawo, ewanaabeere wa DP nga yasingawo amaanyi ate wa Nuupu tateekawo, wanaabeere wa FDC nga yasingawo amaanyi fenna ng'aba opposition tuwagire oyo okusobola okutuuka ku buwanguzi okusinga okuyuzaayuza mu mululu gwaffe ate tuwangulwe. N'olw'ensonga etutuuse kukkaanya ng'ebibiina by'obufuzi fenna mu Ssembabule eby'opposition okukolera awamu okulabika ntusobola okuwangula akalulu kabakyala massively tubanga teriyo kifuna kimu kitufiirwa vanya lokwe rumaruma ngate ne kituviira ko kuwangulwa sota zeji mesakabito kula CBS wano emaogola. Okuddayo musaza Buddu abantu abaliko obulemu mu district ye Bukoma Nsimbi beekubidde enduulu eri nnyini ntebe wa district eyo nga beemulugunya ku kulekebwa ebbali muzimu ku nteekateeka za gavumenti ezireetebwa mu kitundu. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukoma Nsimbi. Abo nga bakulembeddwamu Speaker wa Town Council y'Ebukoma Nsimbi Medi Muhammad Kosa Kagwa Musa banokoddeyo enteekateeka ya gavumenti ey'okugabira abalimi ebijimusa tibonga abaliko obulemu mu nteekateeka eyo tebalowoozeddwako era tebaweereddwa ng'ate mu bo mulimu abalimi bawanjagidde ssentebe akome ku bakozi ba gavumenti bayite ba tekiniko bwe babeera bateekateeka balowooze nnyo ku muntu aliko obulemu kuba lubeerera abaliko obulemu basuulibwa ebbali. Ssentebe Fred Nyenje Kayira ku nsonga y'ebijimusa agambye nti enteekateeka eyo yayimirizibwa kuba yalimu ebirumira ng'abakugu baabalagira baddeyo mu firudi
beke nenye abantu abalina okufuna ku bijimusa nategeza nti mu mbeera eyo yennyini abaliko obulemu bakulowoozebwako ono era agambye nti kibeera kikyamu abantu bwe batyo okusuulibwa ebbali nategeza nti mu nteekateeka za gavumenti ezisinga bakulagira ba tekiniko abantu abaliko obulemu baweebwe nga omukisa ogusooka kulasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa Mubalaka Sebufu Junior ndibukoma nsimbi. Okuddayo musaza maogola polisi erwebitakuli esemba bule ekutte semaka ne mukyala we lwa kukakana ku mwana w'emyaka 10 ne bamutulugunya ebitagambika ne bamujja ne mu ssomero abakwatiddwayo eri bamuwenzi nga akola ku mobile money ne mukyala we Esther Kayesu nga batuze bo mu kibuga lw'ebitakuli nga kigambibwa nti babadde batulugunya omwana ono apofia kyampire w'emyaka 10 gyokka. Bano okukwatibwa abatuuze mu kibuga kino basoose kwemulugunya eri atwala ensonga z'amaka n'abaana mu ggombolola y'olw'ebitakuli Madrid Nalwadda ng'onasitukiddemu ng'ali n'abakyala ne nnyini ntebe w'ekitundu Nakalemalieti ne basanga ng'omwana ono aweese mwana munne naye ng'ali mu kwoza ngoye wamu n'okufumba. Wano basitukiddemu ne bayita poliisi olwo n'ekwata abafumbo bano. Abakulembeze mu kitundu kino bagambye nti baludde nga balaba omwana ono ng'atulugunyizibwa ng'ono amutulugunya ssenga we era babadde baayogera dda naye naye nga tewali kikolebwa era kitegerekese nti omwana ono bakadde be babeera Rwanda nga yasobezebwa nako ti naye ensonga zino ne bazizibiikiriza. Nze mugalula ebisa kinkutteko ku mutima obanga mu mbeera gye nakulira munanga teyali nnungi kinkwatiddeko ku malandooza wiiki nga ssatu nga ngoberera nnyo omwana ono naye buno entuukayo waabeere mu bazadde be nsanga akubwa ebiseera ebisinga nze mbadde nsanga akubwa simaba nakikwata nga kisiraani olunaku olwasinga okumalako waayanjira ndoope nasanga omwana aweesa omwana ku mugongo omusengaawo ali mu kkuba mabaafu mutwe omwana alaja nasenga wampenda mukazi waakuba empi bwasuna nemutima nengamu banyingira omukazi ono mu kola ku nsonga z'amaka n'abaana wamu n'ebyenkulaakulana olw'ebitakuli CDO Madrid Nalwadda agambye nti omwana ono bamusanze mu mbeera mbi. Omwana abadde atulugunyizibwa era kigambibwa nti omwana atyoboddwa eddembe lye ekimala. Omwana ayoza engoye, afumba, awaata, akola emirimu gyonna omukyala gye yandikoze mu maka. Era ekisinza okukwasa abantu ennaku wamu ne baamuliraanwa bonna ne baana abazze balondoola omwana oyo kwe kuba nti byonna abikola naye ng'ataweese ne mwana munne ku mugongo. Nkubirwa mulanga abazadde bonna ab'omulw'ebitakuli n'abatali baamulw'ebitakuli bongera okutwala obuvunaanyizibwa buli omu okuza omwana we kubanga gye tugaba abaana bafe situmanya bibeerayo. Omwana ono gwe twogerako abeera ne ssengaawe kitaawe w'omwana ali Rwanda tamanyi bifa ku mwana we. Musaza Buwekula omwami wa Kabaka owesaza Buwekula asabye abantu ba Kabaka bateeke mu nkola ekiragiro ky'omutanda ekigaana okwabizaawo ennyimbe. Omusasi waffe Ssebuufu baana ba Kintu abadde kumpi ng'okutwako nkumula. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka owesaza lye Buwekula asabye bannabuwekula okussa mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky'okukomya okwabizaawo ennyimbe nga kye bajje bava e Magombe. Waakitiibwa Luwekula Nantale Machweri Kafeero ategeezezza nti Ssaabasajja Kabaka yalagira omuze guno gukomezebwa embagirawo wonna mu Bwakabaka bwa Buganda ogw'okusanka abasika nga baakava e Magombe. Ekintu ky'agambye nti nno kino kye kiviirako abasika obutafuna mikisa kwogatta n'okulemesa enganda okumanyagana nti kubanga abamu babeera bakyali mu maziga ng'eno babagamba ate okulaba omusika ekintu ekibeera ekizibu. Annyonnyodde nti bannabuwekula wamu n'abantu bonna mu Bwakabaka bwa Buganda basaanye okukomya kino mbagirawo eky'okusanka abasika nga baakavaayo Magombe nti kubanga si kya buwangwa bwa wano era n'asiima enzikiriza ez'enjawulo ezaalagidde abakulembeze baazo mu bitundu eby'enjawulo obutaddayengayo kussaako na kusabira musika nga kye bajje bava e Magombe. Waakitiibwa Machweri Kafeero okwogera bino abadde asisinkanye abanyumye ba Ssaabasajja Kabaka okuva mu miruka egy'enjawulo mu ssaza eno erya Buwekula era n'abakalaatira amawulire gano gazzaayo eri abantu bagasse mu nkola nti kuba kiragiro kya Ssaabasajja Kabaka. Abaganda abamanyi buli lunaku twatambuzanga ennyimbe ne tuzitambuza ne tuziranga ne tutandise kuva Magombe omuntu akyakaabira nnyina akyakaabira kitaawe nti tunula bulungi olaba omusika omulaba nga omusika oyo anaafuna emirembe nga mumutaddeko ng'aliko n'amaziga kati abakulembeze abayiwali mutuyambe ekintu kino mukikoleko nebazanye ab'enzikiriza y'abayisiraamu tebasobola kuteekako musika nga bakava Magombe era Sebofu, baana ba Kintu, CBS FM, Mubende.
Musaza Busiro abakulira munisipali y'Entebbe mu disitulikiti ye Wakiso bazzeemu buto emisomo gy'okubangula abakulembeze n'abatuuze mu kibuga kino ku ntereeza y'ebizimbe n'enguudo z'ekitundu eyayisibwa mu 2022. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebisingawo. Olwaleero ekisinga tusomooza kwe kubeera nti abantu bafene ku ground nabo tebamanyi nnyo bukulu bwa nsonga ya kuteekateekera kitundu. Okwogera bino, Centre World Vision B. Richard Sechondo abadde aggulawo omusomo ogw'okubangula ba kansala awamu ne bannakyewa ab'ekibiina ekirondoola enkulaakulana y'ekibuga Ntebe ekya Municipal Development Forum, kitebe kya Division B ku nteekateeka y'ekibuga Ntebe eyayisibwa ey'emyaka abiri, nga batunuulidde enguudo z'omu kitundu, embeera y'abatuuze gye babeeramu, obutale, enguudo ennungi omuli amataala n'ebirala bingi. Akulira abakozi n'ebyemirimu ku Division B, Dan Fred Rutaya, asinzidde musomo guno n'ategeeza nti ng'abakulira ekibuga basanze okusomozebwa kungi nnyo ku batuuze abatagoberera mateeka naddala kwago agayisibwa ku nkulaakulana y'ekibuga Ntebe, era emisomo egy'engeri eno gigenda kutwalibwa ne mu batuuze okubasomesa ku nteekateeka y'ekibuga esaanidde. If you want to build, why do you want to build if you don't? Okugula obuguzi abavubuka abafamanyi kugulamu kiba kibi nnyo, era musomesa abantu nti si kutulugunya akutwalayo kino musima lugedde ekizimbe bayinza okisiima aba UN oba aba education oba biki, ekizimbe nekitakolaki nekitafuna vali. Omusomo guno gukulembeddwamu akulya okuteekerateekera ekibuga Ntebe Simon Kabanda, era naye ategeezezza nti essaawa yonna bakujja emisomo gino mu bizimbe by'ekibuga bagize mu batuuze abakwatibwako ensonga z'enteekateeka y'ekibuga kyabwe. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Musaza Kyaggwe, abayisiraamu mu disitulikiti ey'e Buikwe basabye abakulira enteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya ezitali zimu nabo babalowoozengako nga bagaba ebisolo ebiyanguwa okukula n'ebitundibwa ne bivaamu ensimbi. Bano nga bakulembeddwa mu disitulikiti wa Buikwe Sheikh Sadat Badora, ababadde basisinkanya abakulembeze ba disitulikiti y'e Buikwe bategeeza nti newandibadde nga gavumenti etaddewo enkola eziwerako abantu basobole okwejja mu bwavu naye bonga abayisiraamu nnyingi tebaziganyuddwamu eru ebyo naddala ebisolo ebisinga okugabibwa boyo batasobola kuteeka mu maka gaabwe. Boogedde ku mbiki ne boogera ku mwandisi. Nsaba honali bakiikiridde minisita mutegeeze nti bwe babagaba ku mulundi guno mu Buikwe district nga bagaba ebintu bya mwenna mugagga wale simanyi nadisi simanyi wale recreation simanyi byani omanyi sibimanyi bulungi wadde ndiwe ni aleme. Tegeeza minisita ategeeze bekikwatako nti bwe balina bye bagaba bagabe ku nkoko bana abasiraamu bange ba imamu baseeka bonna balunzi ba nkoko. Ye nyini Ntebe wa disitulikiti ey'e Buikwe munna FDC Kanabi Jime ategeezezza nti ensonga y'abano bagenda kujituusa eri abakwatibwako ensonga okulaba ng'ekolwako. Mu byobulamu twagala okulaba nga health centers firi zonna zibeera n'ebizimbe ebimala, era ng'obwanga tukutunuza health center firi eya Buikwe Town Council. Agavudde mbitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladi ey'obujjajja.